Omuntu bwaba alina obusobozi obutemula abantu emisana ttuku kiba kitya nga Mukama abubiseeko eddiba. Kakati nakyemalira, olaba alina obusobozi obukola ekintu ng'akimanyi nti obusimu kamera zonna zimukwata social media weeri nti okikola kati ssaawa eno weerandani n'akifunirawo mangu ago ngo streaming live. Kubanga kati bino byenjogera ojja kukozesa nga bannayuganda ate abali mu kubiraba abali mu Uganda batono nga basinga obbira ab'ebulaaya. Naye olaba akola ebikolwa bye eby'ekitujju ku mulembe guno guliko Quick Reporters. Bannange kyali kitya mirembe gy'edda mbuuza ggwe alaba vidiyo eno. Bikiri yakola bannayuganda nga tewali kamera nnyo ti kamera zabanga z'abamawulire bokka. Bikiri yakolanga bannayuganda nga tewali social media kyamawulire twagalindanga mu bukedde mokka na New Vision oba NPS. Bikiri yabakola atyo magi oyo nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni eyajja okuzikiriza okutta n'okubba takyalina kirungi kyonna oyo nakyemalira. Eri nsi yaffe Uganda era takyatulumwa ng'era bwe mbagamba bulijjo nti ono si munnansi. Ekyo kigambo nsobola n'okukiddamu siyali nga vidiyo gwaliko. Oyo si munnansi kubanga omuntu munnansi. Ne bwe kituuka ekiseera ng'abantu bagaye tukooye olina kuviira baviire. N'ate ono bwe twamugamba nti tumukooye yeeyongedde okunyiiga, yeeyongedde obusungu, yeeyongedde obutemu kaakati atemula misana ttuku ate lyamugambako nti okola ki. Fenna tumanyi lwaki agezaako okukola ebikolwa bino ku bannayuganda. Ayagala twambaza kifaananyi nti tuli batujju so ng'ate ffe tuli ba mirembe era ffe tetulina nteekateeka yonna emujja mu bukulembeze asobola emujja mu buyinza kuba yesi mukulembeze. Tetulina nteekateeka emujja mu bufuzi na kifuba tukenda mukubya magezi aba wasenga twali twagala bya kifuba awo senga twatuuka odda n'ebino byagezaako twambaza nti ffe batu kyekimu kyeyali agezaako okwambaza His Excellency Bobi Wine Maaluwa ye kennyini yeekubira emmotoka y'amayinja ng'era kati bwali mu kwekubira bannayuganda bwe yeekubira emmotoka y'amayinja ne bakuba ddereeva Bobi Wine amasasi ne Bobi Wine asimattuka busimattusi His Excellency. Naye gwe sooka weebuuze Museveni oyo ku ttima lye ku butemu bwe ku butiitizi bwe asobola okutta omuntu omu nga konvoyi yeekoleddwako ataaka. Sooka ekyo kyebuuze gwe munnayuganda zibula amaaso. Museveni asobola okutta omuntu omu ku butiitizi bwe n'obutemu bwe nge konvoyi yeekoleddwako ataaka ataaka ku konvoyi ya nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni nga ntuufu awaali wasobola okufiirawo emirambo gy'otamanyiddeeko ddala muwendo naye olw'okuba nti yali akikoze ne tageti ye nga ya Bobi Wine kumusabula kumutta tewaafaawo bantu bangi kubanga yali nteekateeka ye kakati yeemu ye nteekateeka gy'ayagala okukola akitwambaze naye good enough Mukama ali ku saidi yaffe buli kyagezaako okukola tubeera tukiraba twamugamba tutegeera tukulya ebigere nga kkumi maaso yasooka nakyemalira Yoweri Kaguta Museveni n'atupulantinga mu opposition atulowooze senti twalina opposition naye ng'ate ebbanga lino lyonna yabadde government era yabadde opposition era Museveni ye musajja eyagala otufugira wansi w'essuubi tesaawa yonna ŋŋenda Besigye ntaddeko akazito kumbe Dr. Besigye y'omu bw'abeera kato Museveni ye wasu balungu nabagamba bw'ebeera ssaati Museveni kyakungu Dr. Besigye kyeno munda tosotegedde kyentegeeza era woegendereze nnyo ebikolwa ebikolwa ku His Excellency Bobi Wine n'abawagizi be nayira tebyakolwako ku Dr. Besigye.